soko tubulire mu video bwe twalabye nga bakuvuma bakuyita kino bakuyita kiri tulaba ajja tya komenti nze aha kyavudde ku kintu tuvire ku ntono mu video bwe mwalabye nino omukyala bamupangisiriza nyumba yange omami yamupangisiriza along the way kirabika nayawukana naye olw'emu ku mbeera endala okitegeera naye ndowooza yayawukana naye nga amuzaddemu omwana so saayagala nnyo kuyingira byabwe kuba ebyo byabwe baagezaako nomu binyingizaamu naye nga tebikola ki tebirina ebinkwatirako okitegeera so omukyala ono baali bakapangisa waneeno awo yayagala atekewo akamba k'enkoko akatini ne mugamba tekisoboka buli kyennyumyako nkiyina mu ssimu nkiyina in details is in the right place kubanga olwedde babuzayo wiiki mubakole ki bakolema munyumba omukyala yanvumya buvumi ajeyo kamera bwankangakanga munze nkurikoodinga nja kutaabu nja kutwa obutambi konze tuwa obutambi nze blackmail zezo yes mbuze blackmail zezo tezikyankwatako okitegere so ulize omuntu oli kimu bibiri ayogera mbu ateeka mukulu okitegeera kulu ye yanzimbirawo waneeno oba ye ennyumba ye gye namuwa tamanjeeri okitegeera so abantu babeerawo abantu nebabaddeyo nga bagamba tolina kyolina tolina investiment wadde so gw'olaba wano wenkana kyobunene wano oyinza okugamba nkikumikwata so kati osuubira ki so bantu abantu just baabaagala kusabusa muntu wansi naye gw'oba omanyi kyoli tovaayo kola ki omuleka n'ayogera kuba omuntu asobola okwogerako ng'enjala emuluma nga gorodo kusa n'abeera mu nnyumba yekka neyeenyoola ekyenda n'akaba n'amaziga ng'akimanya enjala emuluma kyokka omuntu gwavuma oludda kusa okitegeera kyobula ba uganda ba single mothers bangi obeera ku musajja n'ovuma omusajja w'omuntu naye nga naawe oyina omusajja omusajja n'akutunaga akakati ono avuma omusajja mwagaza ki omukazi n'atunulira bbaawe ng'avuma musajja munne n'agamba ono avuma musajja omusajja woli tasobola yadde kungulira yadde kyakulya yalabye nga ndi sokaamu yewuunyiza okuba nga saakubye mukazi oyo ku busungu abasajja babeera nabo yalabye enzija gyeyanzijiddeko okitegeera naye kati nze obviasiri omuntu akozesa ebiragalagala bba nkimanye nti ki so kati ebyo byonna nga bikyali awo omukyala ayitirizza okukozesa ebiragalagala mu nyumba yange it is enough okitegeera it is enough so ebyo bisigadde bizibu byanze tebikyankwatako saagala kumanya bisigadde chosen blood okitegeera so chosen blood nyamba okwate maama baby wo omukye wandabuka saagala tugoinga into details kubanga nina proof yenna mu ssimu yange ekyo kimanyi nange nkimanyi okitegeera so saagala eyo natukole ki okay. Saagala audio zaffe zituuke kuyitingana ku mikutu kwata mukazi wo omugye mu nyumba yange abalowooza nti oyagala mawulire musema chosen blood biki nze kenyini nze mawulire kati aha olowooza lwaki buli kintu kako kiwaawaala nnyo bino ebintu bituuka ku bantu bulijjo balandiroodi bagoba abapangisa mu nyumba balandiroodi bagugulana n'abapangisa naye mubirengera nabagamba emirembe gy'oku blackmailing ekintu kyonna ndi kunyigiriza muntu yenna kijjako makunzi okitegeera tojja sirika nkugee kijjako makunzi era buli analeeta kamera ye I will reply okay. Paka nga mmanyi nti paka lwalimanya nti nomunnange nono gwenguddeko si mwangu okitegeera so kati oyo yandibadde abeera mukakamu n'amanya nti awoza ati bankwana bana emirembe gy'okukwana jaggwawo dda wankwana neŋŋaana boosi wali onsaba abakazi bagenda okusaba emirumba boosi nabawoza nti omugaga yali yasaba omulimu olw'okuba nagaana omuwaako n'angoba ebyo tebikyakola bintu bya proof gyeyo screenshoting omusajja kukwana